Sala kabanga lyo lwanide swago senga bakuwaddo obwa sentebe. Naye sala ke yateeka mu zino zi brisa zizino ezaba wala banabazina amapiano amanya. Kabata tamenyo kunguru bati balaga bu brisa zi bwakaya kanavuti amanya. Sala ke yeno brisa zayogera ali ali. Alinganga bakadde abalina amalibu abanywera ku bube gali ali. Zafuuka za yero omanyi brisa okuva mu white nezikwata yero nezigeza ezikyali empya. Oba alya bicho oba alya mugoyo oba kuti nze simanyi salake kya mugwako ezo bristles zibeera mu bakazi banyirira kabata nali ngombo omukazi alina bristles manyo nyo lwalabye kuza salake nemba kyawa ezo salake zakwata ziti ikayero bwe salaka mukwano gwange nkwagala nnyo nga tulirana ba struggle oli salaka nno muntu mulungi kabata ye muntu ayogera amazima tali nga bamaluki sekta ebanga agwanirite kyagulanya omwana ono bamuwe respect ababagamba kuno salaka ali Uganda abona musimanyanga salaka embeera gyalimu mbi nnyo salaka tayagala bwagazi kweraga salaka ye muntu abeera n'emitwalo etaano n'atalaga nti alina era nze ntunuulira abantu kabata abanyooma salake busalake ali bubi abonaabona e Uganda ali awammwe mumumanyi salake gyavudde ama ogambye yatadde kimumannyo nekifuuka kya yero badde nga basefuko baamukutte naye sinnabikakasa tonayogera ku sefuko ogambye yatadde guni mmannyo eza yero kamuyambeko bannange tomukuba nnyo olaba mukwano gwange